Abantu ab'enjawulo bakyagenda ku ssomero lya Leos Junior Academy mu Nnyendo mu kibuga ky'e Masaka okubagiza abayizi n'abazadde abaafiiriddwa abaana baabwe mu muliro ogukutte ekisulo ky'abayizi mu kita kikesezza olunaku lwaleero ne gutta abaana bataano. Mu bano mulimu omumyuka w'omukulembeze w'eggwanga Edward Kiwanuka Ssekandi, ssaabaduumizi wa poliisi y'eggwanga Lieutenant General Kale Kayihura, ababaka ba Paalamenti ab'enjawulo, abakulembeze b'eddiini ssaako ne bannabyabufuzi ku mitendera egy'enjawulo. The problem was that when the fire started, these people delayed to inform police. They wanted to improvise their own means to put off the fire. When they were defeated, they called us and we came in. Magenzo kulaba ngache. Ngaze nafulume na adem bita vya kusama. Ngetu nule eno kudamia nunga buwa kutenda. Abafiide muliro guno ye Shedra Kaziwa w'emyaka 4, Ernest Sali w'emyaka 4 nga bombi babadde basoma mu nasare, kone Musasi Kiyoberali w'emyaka 7 nga badde asoma mu kibiina ekisooka nga abayizi abalala babiri tebanategereka mannya. Ssaabaduumizi wa poliisi Lieutenant General Kale Kayihura anenyezza abakulira essomero obutagoberera mateeka ga muliro agasibwawo poliisi naddala ku masomero ag'ebisulo. Asabye ababaka ba Paalamenti bamukwasizeeko ku mateeka gano gasobole okuteekebwa mu nkola. There's supposed to be space. There's supposed to be two exits, two exits. There's an emergency there, but had the padlock on. That's what happened with Budo. Omumyuka w'omukulembeze w'eggwanga Edward Kiwanuka Ssekandi akungubagidde wamu n'abazadde n'abasuubiza nga bw'agenda okukola ekisoboka okulaba nga bazuula ekyavuddeko omuliro guno. Asabye bannannyini masomero basseewo obudde obulabula singa waba waliwo akabenje ku ssomero. Tusaasidde nnyo abazadde b'abaana abo abafudde, tusaasidde nnyo essomero, tusaasidde ne baana bannaabwe olw'ekikanga bwekyo kibafunye. Ne tujja kwongera okwetegereza tukole tutya. Kino kyavudde muliro gwadde gwange gwa ttima gwazze buzimu addemu ettaala ebintu ebyo tulina okubibuulizaako tumanye engeri yokola eyokubitizaamu ebintu ebyo era pulezidenti atise amabugo miliyoni emu eri abaana abo abafudde okujja kubikwasa abazadde baabwe. Mama! Oh, mama! Tamienze! Ababaka ab'enjawulo bategeezezza bwe batyo ku kabenje kano. Dumitriza abaana, waliwo enkubo ezitegeerekeka omwana mw'ayinza okuyita okudduka ng'omuliro guguddewo, naye kakati bw'otunuulira ekiri eri, tebaliwo kye bakyusaako. Manye ekireeta ekintu ekyo, kwe kugezaako to maximize. To maximize your magova. Kubanga obosuzizza abaana bangi. Weewaawo fenna abantu bwe tuba mu business, ekyo kye kiba ekigendererwa kyaffe. Naye tulina okugamba nti tulina okusalawo okunoonya middle course. Okulaba nti tetwonoona safety y'abaana. Tusaba ku mulundi guno babeere bakisa gye tuli banoonyereze. Babulira ddala abazadde abaafiiriddwa abaana baabwe. Okufa okubaawo niyo omuntu wamanya ekyasse omuntu we oba oliawo baafunamu ekikubagizo. Abamu ku bakulembeze banenyeza abakulira essomero lino olw'okusuza abaana mu mugoteko kye bagambye nti nakyo kyawadde abadduukirize obuzibu okusobola okuzikiriza omuliro okutaasa abaana. Nubeera nenze nzikiriza nti omuliro bantu bakuma 10.
Bukede TV yetu seko mudwali de Masaka Metro ni wesu milorino yata asiza wa muku wa hizi japo chiza nevisago na tutulabu hati. Mbagula vide wa kumkuma vati. Mbizo mbadele wa sekatanda venda wa umuligo kuma vati. Kono kane tani kukufu saba na kakumba kasuke weru. Kusano nale mire duo musamu na vienami kamazo kusikida au na kumide na geneva mpangila mwalusi. Kapa wedemwe? Wedemwe mwasika temwe. Nenga mamusu vila guavude kusi? Sija kula ne kulimba. Manyo kubanga wanga se wanonola mwalusi. Milambo jawa hizi nwa kutusa kati. Jicha alimogwa nikali edua lirekule Masaka. Ngaja kumala kweke vejibwa. Nolva njimajiwebwa binganda. Abazadde basabye abaduumizi wa polisi. Akole kyonna ekisoboka okulaba ng'obubenje nga buno. Bukendera mu masomero. Emyoyo gy'abagenzi. Omukama Katonda ajiwe ekiwummulo eky'emirembe. Jacinta Bwanika. Yakusakidde eggulire lino. Kuluwa Bukedde TV. Kuhuja masomero na etu. Tufa mkwanda, wanda wafebakuta mkwanda. Nsigazakamu. Nsigazakamu mama, ninga kati ataza na andabia. Nyabo, nyabo Cedric wange. Cedric wange.